okuva omugga Katonga lwe gwabomoka ebyentambula ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka byagootaana. Katonga agatta disitulikiti y'e Kalungu ku Gomba. Abavubuka mu kitundu kino beeyongedde okuyiiya nga buli bigome biteekebwamu bigwamu. Bano kati bataddewo eryato erya injini okusobola okusomosa abantu n'ebyamaguzi byabwe. Abatambuze abalina pikipiki basasula wakati w'omutwalo ogumu n'ogumu ekitundu, ate abalina ebintu buli muntu bamusasuza okusinziira ku ebyo by'abeera alina n'obunene bwe ssaako n'obungi bw'ebintu, ng'abalinnya ku lyato bamala kubawandiika okwetangira ebinaddirira. Kyokka abatasobola kusasula mitwalo gya nsimbi waliwo obwato bwe beeyambisa okusomosa emaali yaabwe. Kakooza nga y'omu ku baleese eryato annyonnyodde lwaki bawandiika abantu nga tebannabasaabaza. Ngira embeera ebeerawo kuba gano mazzi kati nga tuwandiika buli alinnya mu lyato ne gyava ne namba y'essimu oba ya munne yenna gw'aba alese ku lukalu ewaabwe n'ekyalo kye. In case nga waliwo obuzibu tuba tunoonyereza ne tubala n'omuwendo oguyingidde mu lyato wabeerawo obuzibu tumanye embeera bantu ki be tunoonya abeera bafunye obuzibu. Abatambuze be tusanze nga bagenda kusomoka n'abamaze okusomoka batutegeezezza nti abaleese eryato baabayambye nnyo ne bakendeeza ku nsimbi ennyingi ze baabadde batoola nga bayita essembabule. Mbadde ngenda wano kirya nnongo nga n'ekifampa situuka naye ate nga nyina kuyita e Masaka ngende e Bukomansimbi mpite Sembabule nzigukire wano ekifampa. Kakati ngenza okubalamu olugendo ne ssente ez'entambula n'ensalawo mpite mu lyato lino gwe kanategedde nti waliwo eryato n'ensalawo mpite wano. Mu ngeri y'emu abatambuze balaze okusoomozebwa kwe basanze omuli abantu okutya amazzi nga balina kusiba mutima okusobola okusomoka. Nga bwe twafunye akaata akatusomosa okwewala okuuma obulamu batufunye bu life jacket omuntu kayambala asobole okusobola mu lyato bwakavaamu akadde Gomba agenda ebuddu n'okuva ebuddu ogenda eggomba bitatambulira. Bo abakozi b'ensimbi bazudde we ziri ng'abakyala bakeera kufumba mmere okuguza abatambuze. Mbadde nfumba ekyokulya nange neesawo nange nenzijja wano nfumbe nyamba abaveeri n'abali eno bafune ku k'okulya. Nfunyeemu kuba tuze kukolerako wano oluguudo lubadde luyisa abantu terukyayisa bantu eri tebakyatuuka ewaffe kati tuze kukolerako wano bano abali wano ku mwalo tufune kasente. Musinguzi Robert nga ye mugoba w'eryato atutegeezezza nti bataddemu ensimbi nnyingi nnyo okutuusa amaato ku mugga Katonga wabula nga tebamanyi oba zino zinaavaayo. Kyatunyigiriza byamaanyi ekyatunyigiriza kuba ebikozesebwa ebimu tetuyina. Ebale twetagisako ku life jacket zetulina tezikola ki tezimala naye nga ye embeera ebadde tennatereera ekyali nzibu. Ate kikuno oli muwanvu nnyo olina muwanvu nnyo ojaawo okumalirizamu abasente saa zino okubale tukola tutuna kitwafunye tusaine tuyane tutuna kitwafunye tuli mu kuyamba naffe bantu naye tusaine tuyambe tufe kyetufunye naye bwavu kukyakuluba tutuna kitwafunye. Bakansala ku mutendera gw'eggombolola okubadde Kalema John ne Nalutalo Mariam bawanjagidde abakulembeze okuteeka ku mugga guno zi life jackets okuyambako banaasomoka omugga nga beeyambisa eryato lino. Ddeko mu lyato nenditambuliramu nendabye nga obuzibu obuliwo tusaba abakulembeze banaye mutuleetere ku zi life jacket baminisita baffe abalungi tuyambe etudduukirire ne life jacket abantu baffe bana basaabalira ku lyato lino basobole okuba nga bali safe singa accident ebaawo babenga bataasibwa. Ssentebe ow'eggombolola y'e Lwabenge Segawa David ng'ono abeerera ddala wasangibwa omugga guno ogugatta Kalungu ne Gomba agamba nti abatuuze ab'omu kitundu kino beeraliikirivu nnyo olw'embeera eno era bw'atyo asabye ab'ekitongole ky'ebyenguudo okukola omugga guno obulungi era ono abasabye obutagunyooma. President Museveni mulyano waffe ekisozi era guno omugga gwe gutugatta era gwe gutwawula kati tekyali asobola kukyalira munne tekyali atwala mwana ku ssomero tekyali atwala nti mu katale tekyali atwalayo mbuzi yadde emboga oba ennyanya. Kitegeeza ebyenfuna bifudde okusoma kw'abaana kufudde n'entambula eya buli ngeri. Kakati mu byonna tusaba gavumenti bwe beekola ekya Katonga wa Kampala
nekyakatonga wa Lwabenge Gomba Kalungu Sule kooti naye kiteekeko